Yes, Faaditi Viewji mbaniza kadi kanina kusabu subscribing eni wajita Faaditi Viewji nga uli jion soka kutumila kwa ava following na jimu sinzi za kwanga mjie kumilako ava sinzi za mguanga lia Iraq, ava sinzi za mguanga lia Saudi Arabia, mguanga lia Kato na mguanga lia Kata na Kato Aisha kutumideko ali mguanga lia Iraq, aichifu gabachita Baghdad na mwenye wanayagana ava sinzi za mguanga lia Abu Dhabi kwanga mungu following comment sinzi lava mbaga lia sumbari kwanga mjie kumilako mungere kumu following updates mjia kwa muzifunia subscribe onyigene kade Bulwonyi kakade owa ojia kufanya notification nga atadiyo video wano ufari TV Yujisika nga ojia kumideko ojia kuwa ofuna elisinga ate vyo mwanibe Muna ya accident ya maanyi gudeo saadiza wali eweyo gede Nga driver ya kutoki deo nga walingila taxi yoyo na ewe deo Akabenje kano kusinza kumbatu za baba deo Chite gede kisinti akabenje kano kabadeo saanza nga munano uwechiro Isawa nga munano uwechiro saadiza wali eweyo gede Nga abantu wade bachakola abantu wade bachatunula Nyinga baginza ko kutasa tasa nyinga pi abasobodo kusema tukakabenje kana abasinga bakutuseka amagulu n'emikono nyinga driver yakutukideo emotoka kugambya emotoka yatomeleganye rukululana nerukulana ntiyaji siza bulungi ko taxi baji kubye ukakanange gudde wansi mwala nyinga abantu bambi bakutuseka emikono amagulu atenga ne police yatutaka banga kawanvu nyo time yabatikamba long time ya isewu kama akatisa kama ndika wambu nyonyo polisi okutuka wabadaka vengi nenga abantu abasinga tebafudde kwa driver kai kai ya fudde nyinga abasinga bakutuseke mikono na amagulu taxi yabade duka speed ate neto mlegane chini lukula nenga abatuza abade wategeza nti wa taxi yabade avuga speed wa taxi yabade avuga speed ate nechitala ngayagala nyo kuisa katibu ya gado kuisa jukila nga yesiza kumukono guno lukula na guwe liko nga labako ka space ato wa lukula na teje ya mkwonye kukatano nye nga wa majibine moto kebi nene nga chakwa nye kana kama tuka chiki chika kolobula kwa ukolobu zikatano nye okukakana nga kwa mkukakana nga kwa kuzechi nga kwa wabie nga bambi vye vya doa isaadi zaali evo yogele akabenje akabadde akamanyi enyo nga bw'okiwulira kitegeeza nti omusajja mukulu ono driver yabadde amanyi n'okwesaako kwo ku mwenge omwenge kubanga mwasangiddwa mu chupa mu taxi ye munda mwasangiddwa mu chupa ya bia Kwegamba kiraga nti yabadde agiza kuba kulwanyisa tulo ng'agezaako kunywa mwenge tutuleme mukwata tewali amanyi ati akakanya asudde busuzi bantu mbizibu amawulire gano ng'ajje ku mukutu ogwa Abukede TV wali ku Facebook page yabwe yanga Abukede TV bamu kwabo abasobola okufuna ebifaananyi bya Akabenje kano nga obirengera oninga taxi yonna yaweddewo yonna yaweddewo Kwegamba driver yabadde tayinza kuwona bannange yabali tanza kusimatuka kuba tukubula nini yasinze kosa side ye nga bolengera gwelingi ali oludda dweva watula naona lwasanyiwo kitegeeza sentri dweva yate yakosebwa ino kusinga ata abasabaza nanga kwali nabasabaza abasinga bakuseka emikono na maguru nyati dweva yate yakosebwa nyo kuba lukulula na yanyize nyo ku side yabadde atudde kuna kusabu subscribing atompele video nuka like wajita Fali TV kitalo nyo bambi cha driver ate patusabe katuna nabo abavudde munga bamenyise kama gune mikono basubule okisimaru kandozo lingiro musai ogugu naguna musai wabantu nga ogulingira wansi Kwegamba bambi si kirungi kibi nnyo nyo manye bisesinga na bakutuseke mikono na magwe bisesinga kibaba bitage sale ya manyi okulabikanga babera balamu kuwa muntu okutuka okutuka okuguru omusayi guba mungi ebisesinga okukuva mujukane ambulance zirwawo okutuka okubadusa muki mu malwayo yusi na malwayo yusi gaba distance ebampanvu nnyo abamba badusa mulago era abasinga kuga mabasinga bakakana babatutte mulago nengira distance ebampanvu bise ebisinga okuva na wabadde Akabenje mbasabire bomwe kulabikanga batirira aba basimatusi msubscribing bakita Faaditi TV jira ikinga